nze segawa Rashid wano ku Uganda lifestyle e kanso kento mira ko baneno mpola nkola no mukuru edigawe kirifusale akuliko Justin Naziwa Blessed Girl Karangwa Irene Mutesi Madina Daphne Nan Nantaba Joan ne Robs Akiki kali katweyongere nono gentu sana go mawano ate nga byandisa ate byewunyisa anti omukuru Tom Obote Tom Obote wa miaka 5 mu 2 yalabisa okubanga abadde asobya ku mwalawe we miaka 8 amanya go mwalo ono tugenda kubanga tugogera olw'ensonga ezitali zimu naye yo omukuru ono kagwensonyi ye Tom Obote miaka 5 mu 2 mbutuufu ono asobola n'okuba muzukuru we abadde nga amusobyako era nga yatandika omusobyako mu mwaka gwa 2022 era kino ekikola kibadde yeyo mu district ya Apac ku kyalo ayonjeri kino ekikola kibadde kigendo kubanga oba kibadde kibeera kale nono aguddwa ke misango era musango guli ku file number oba ku file number 24 30 ogwo mukaga 2021 kitegeeza nti kine kikolwa yakikoze kwosajjo oba bamukwata kwosajjo kati nono biraga nti omukulu ono ekyamuleetera okutandika okukola ekikola kineeno okuviira ddala mukyala we weyanoba n'atambula n'agenda nyina w'omwana ono yanoba n'atambula n'agenda n'aleka omwana w'emyaka 8 n'oza omwami n'agamba kati nze nkole ntya mbeerewo ntya sina kasende kajja kugenda ku luguudo kambenga nejjulira ebyange ekintu ekitali kirungi n'akamu n'akeddagala nonno awezaako abaana mukaaga babadde abeera nabo abaana mukaaga 6 children kitegeeza mubeeramu abawala nabo balina okubuuzibwa kajojijoji w'ebibuuzo bino byonna byonna chairman w'okukitundu amanyikiddwa nga David Okau David Okau ayogedde n'annyonnyola n'agamba nti omukulu ono omuze guno eno guvudde mabega nga jja kukola ku mwana kitegeeza yamutandika wa myaka 7 okumukabasanya naye abatuuze bwe bakitegedde bwe batyo bamulumbye nga baagala mugajambula oba osanga bamumize omukka omusu olw'ekikolwa kyabadde ng'akola eri muwala we kale poliisi yasobodde omutaasa n'ebamutaawulizaako ne bagamba munnaye mukkakkane byonna byonna bibaawo naye ono mutuuze tugenda bba nga tumuvunaana kati nno ekyewuunyisa poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza omusajja ono ki ekyamuleetera okubanga akozesa muwala we oba omwana we mukulu oyo Tom Obote kala aswadde nnyo era aswalidde ddala simanyina kumanya kubanga engeri gy'okukwata omwana gw'ozaala n'otandika omusobyako nga gw'olaga nti ky'okola onyumira kuba omwana w'emyaka 8 oba mbutuufu funa muki olakabeona wa myaka 12 kitegeera wadde waliyo ebitundu mu bitundu byeyo abafumbirwa nga 13, 14, 15 naye bannange ebyo byali byadda ku mulembe guno omwana atandikibwako ndowooza abeera myaka 18 kati ono atannatuuka na mu afu ya myaka 18 egikkirizibwa omuntu okubeera mu ekyo ekikolo kati gwe n'otandika kwegamba simanyina kumanya naye ndowooza nti bano abaana mubazaala nga mwagala bafunamu nte bafunamu na byabugagga era abo abasajja abo abagenda obbawasi kati gw'otandika okwejjulira ebitannajja obanga ffe atulaga ekifaananyi ekirala kati aha onatuuka okugaba muwalawo nga nawe kimanyi nti wamwonoona wamwonoona n'abaana wamwonoona ebitundu bye byonna byonna ebyekyama kati nonno abatuuze bategedde batya bategedde nga balaba omwana ono atandika okuvaamu ekivundu atandika okuwunya ne bakayi lwaki owunya ng'omukulu oli Alex mukulu lutandiso tusemberera n'owunya naye nga lwaki owunya omwana teyasiisirize n'agana nze mpunya olw'ensonga tulina bye tukola ne taata wange byesikkiriziganya nabyo era byasaagala naye abatuuze we batyo we batandikidde ne bagamba
mukuru obote bintu byokola bibi nyo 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 dada tebikkirizibwa naye namba abazadde kati nga omukyala bwoba ono batiisika osoolondayo abaana nga babiri ku basatu bw'olaba nti mutuufu osobola okugenda nabo mu mbeera yonna kubanga mulina omumanya buno obulamu bw'ensi gwe omuntu omukulu aweza n'emyaka asatu oba 25 olemeddwa okubeera n'omusajja ono obote olemeddwa okubeera naye nga ki ensonga zoowa kuba wano ensonga gy'abaddaawa ndi omusajja ali amubba nga mubba nnyo kwe kunoba kale gw'onobye olw'ensonga omusajja kkuba oluusi ayinza n'obba nga akozesa nga toyagala bwe bityo ne kikuleetera okunoba gw'omuntu omukulu kati gw'olemereddwa okubeera n'omusajja ono oba omuntu ono kati olwo n'omwana omuto atetegeerera atasala watosa naye yakyakulya ye anaabeera naye atya gw'omukulu odduse embeera ekulemeredde kati ate ono omuto aha kale wabeerawo abakuzeekuze mu myaka 15-20 osobaleka n'omanya nti kati abaana ono we bali bategeera naye kati omwana ng'ono mulova muwala n'omuleke waka ne taata we ng'omulaba embeera ze akuba abakazi akola gino ne kiri gwe n'oguma n'ogamba nti kamuleke kasita baana be kasita abaana mbalese ku kika ekintu ekyo mwattu nammwe mbanenyamu akatono bw'obaawo ng'ogenda kunoba ng'olina abaana banaku bataano londamu eitha omuwala oba akuzeekuzeemu oba nga mutoototo omugyewo weewale amawano kati wuuyo bamukozesa ogenda tegeera bineeno nga mazula ba lifestyle ate ojje ng'oddayo onoonya muwalawo otandika omujjanjaba sikimwa nti ogenda muganya okuddayo okubeerayo still ogendagenda naye ky'onaalyangako ky'anaalyangako so nammwe abali eyo bw'obanga opulaninga okunoba sooka weebuuze noba naye omusajja ono ki ekinnobya waabanga ekyadde kikunobya atera okwagala okukozesa nga toyagala nga akuba kati manya nti bw'ona avaawo ogenda bwoleseewo abalala ab'okukozesa abantu abamu babeeraku n'akatuli ku mutwe sigaana muntu kunoba kusigaza abaana naye ng'omaze kumonitalinga nti omusajja wange ntegeera yiki wabeerawo ebintu ebiyinza okukunobya n'ogamba nti nze omusajja aganya okungulira olugoye ogende ewaffe musajja tanfaako musajja kino n'omanya nti kale kaŋŋende kasita taliimu girimiza emirala naye ng'omalidde eddala okulaba nti omusajja akuba omusajja akaka akaboozi ate gwe n'ogamba kaŋŋende ndeka omwana y'omwana golowooza anaaba abeerawo atya ne kitaawe mweyembeera kale nze nsigadde nzesigaba mu Rashid wano ku Ugandan Lifestyle ngola n'omukulu Edgar Ubikirifu Shalom.